bitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu ku by'emmere ebitabukidde gavumenti ya kuno olw'okulagajjalira ekitundu eky'e Karamojja ekisukkiridde ekiviiriddeko bannansi abawangalirayo okutondoka ne bafa olw'obutaba na mmere emala. Mu 2017 abantu obukadde 19,900 baalumbibwa enjala etalabangako wano, naye ng'ebibalo biraga nti bannayuganda 5/10 bayala, nga Karamojja yeekulembedde mu kuba n'abayala abangi. Okunoonyereza kulaze nti ekiviirako Uganda okulumbibwa enjala buli kadde be balimi abawaniridde Uganda mu by'emmere okwongera okukendeera, nga kaakana abali mu bulimi obutereevu batono nnyo. Bannakyewa omuli aba Food Rights Alliance, World Vision, Hunger Project, Siatini Uganda ne Global Consumer Center balabudde nti awatali kutuusa mpeereza nnungi ez'ebyobulimi, Karamojja ne Uganda yonna enjala teyina gy'eraga. Agnes Kirabo nga yekabwejungirawo ekitongole ekya Food Rights Alliance ategeezezza gavumenti nti enjala eri mu Uganda egenda kuzza ebyenjigiriza emabega olw'abayizi obutaba na kyakulya ku masomero, nga n'eka gye bandiddukidde nayo teri mmere ate nga tewali asobola kuyigira ku lubuto lukalu. Nga mukyatunudde Karamojja, abaana bammwe bangi nnyo bali mu masomero basiiba njala. Kubanga okubeera ng'abaana 10 abali ku ssomero, abaana 6 tamba gimalako nga tebalidde kamere mu ssomero, naddala abaana baffe abava mu maka gaffe ogenda ku masomero ne bakomawo ewaka. Naye ne tubasuubira nti bajja kuyita, tugenda kufuna paalamenti maaso eyo, kabineti maaso eyo, tugenda kufuna abalamuzi maaso eyo, tugenda kufuna abakulembeze maaso eyo abatagasa. Kubanga abaana bano obwongo bwabwe tebukula. Ekyokubiri, bagenda kuba n'omululu ogutalabikangako wano. Tubbingana lw'abantu abataalya mmere ne bakkuta mbuto. Mu ngeri y'emu, Agnes Kirabo anenyezza abakulu mu gavumenti ya kuno okuttattana ebyagi eby'ensi eno ne babiguza abantu kinnoomu ekiviiriddeko ssente y'omusolo okwonooneka. Ye Jane Nalungayo nga yekabwejungirawo ekitongole ekya Siatini Uganda agambye nti ebizibu Uganda byeyolekedde bisukka ku njala etugumbula abantu olw'enteekateeka ezissibwawo, kyokka ng'ate mwattu teziyamba bantu. Omuganda agamba nti eryokanga n'etonnya, ekyemmere kiri awo, naye era n'embeera y'obudde mugiraba nayo yeekalamye. Uganda yaffe amabanja agatukoma ki mu bulago, ebyenfuna nabyo bitabuse. Naye olwaleero waliwo ebibuuzo bye tulina okwebuuza ensinga Uganda wawe tuteeka ssente zaffe. Ddala twandibadde tuteeka ssente zaffe mu bikajjo ng'abantu bafa enjala? Twandibadde tuwaayo kalangala ne tulima ebinazi, naye ng'olwaleero batugamba sabbuuni yalinnye kubanga ebinazi tetulina, naye nga twawaayo ekibira kiramba. Poliisi mu Kampala n'emiriraano eriko abantu bana beekutte bagiyambeko okuzuula ekyaviirako omwana ow'emyaka 3 Leticia Nangobi eyali abeera e Nateete okuttibwa. Taata w'omwana ono Mutenda Nicholas nga mutuuze mu Nateete Mbaawo zooni, nga 21 ogwokuna omwaka guno yeekubira enduulu ku kubula kwa muwala we ekyawaliriza poliisi okutandika omuyiggo. Mu bakwatiddwa mwe muli ahimbisibwa Edative amanyiddwa nga Maama Imran, ssaako ne Mutebi Patrick ne Namanda Gatrudu gwe bamanyinga Maama Sandra, so nga waliwo abateereddwa ku kakalu ka poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Bambega ba poliisi bazudde nti Ssemakula John ne mukyala we ayimbisibwa Edative balina kye bamanyi ku kutemulwa kw'omwana ono eyali alowoozebwa nti abuze bubuzi, ng'omu ku babadde bakunyizibwa asimwe Anthony ategeezezza Bambega nti ye yatambuza omulambo gw'omwana ku biragiro byahimbisibwe era ne guziikibwa ku kyalo Nakasozi Pangala mu Kyengera Town Council. Ebisigalira by'omugenzi bisangiddwa mu kifo bakalibutemu kye baalagiridde poliisi ne bitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Mulago. Amyuka ayogerera poliisi mu Kampala n'emiriraano Luka Owesigire alabudde ku bikolwa eby'ettemu ebirabika nga bikolebwa nnyo ensangi zino. Abaana bano abakwatiddwa oluvannyuma lw'okuzuula omulambo guno kitegeeza nti beenyigira mu ttemu era bagenda kugulako emisango gy'egimu. Alipoota oba fayiro eno ezzeemu okuba nti nezimbibwa butupya era egenda twalibwa eri wa resident state attorney tuwabule ku ki kye tulina okuzzaako kati olw'obujulizi obupya obubadde bufunise. Pikipiki egambibwa okuba nti yatambuza omugenzi UDH 501W nayo ezuuliddwa. Ebitongole by'ebyenjigiriza mu bulabirizi bw'ennamirembe
nga wikurembira mu kitongole ky'ebyenjigirizo ekitongole kya Namirembe Church of Uganda Heads of Education Institutions Association batongozze ebibuuzo eby'okugezesa abayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo mu masomero gonna ag'ekkanisa ya Uganda mu bulabirizi buno ku mutendera ogwa primary ne secondary. Ebigezo bino bigendereddwamu okuteekateeka abayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo mu masomero g'ekkanisa gonna aboolekedde okutuula ebya UNEB ku nkomerero y'omwaka ogujja. Ebigezo bino bituumiddwa Namirembe Diocese smoke exams 2022 nga bya kutandika okutuulibwa sabbiiti eno era abamasomero ga primary ba kutuula ku lw'okuna n'olw'okutaano sabbiiti eno nga bagenda kutandika n'okubala bazekesst olw'obasembyeyo science n'olungereza. Ate by'ebigezo bya secondary bya kutandika ku lw'okutaano n'oku lw'okuna nga ku lw'okuna yegenda okuba okugenda okuba okuteekateeka abayizi mu bye bagenda okugoberera n'okubayisa amateeka gaabyo nga kikakasiddwa nti ebigezo byonna bya kugoberera engolola n'amateeka agafu ekitongole ky'ebyebigezo mu Uganda ekya UNEB. Mu mawulire ag'ebyemizannyo nga kilabu za liigi ababinywere ya Uganda Premier League zeetegekera sizoni ejja esuubirwa okutandika nga 3 ogw'omwenda omwaka guno kilabu ya URA kansizza omuteebi George Ssenkaaba okuva mu kilabu ya Express FC mukwano gw'abangi. George Ssenkaaba aweereddwa endagaano ya myaka 2 nga akyangira URA endiba yadde nga kilabu ya Kadafi era ya Uganda Premier League yemu kuzibadde zeegwanyiza omuteebi ono. Ssenkaaba abadde yegatta ku Express FC mukwano gwa bangi mu sizoni ya 2022 mugumu n'ajiyamba okuba wangulira ekikopo ekya liigi sizoni eyo n'ekikopo ekya Sekafa Kagame Cup. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Omusajja asinga obugagga mu nsi yonna omuyivu mu nnassaayansi Engineer Reeve Elon Musk embeera nga emugagidde omulamuzi alagidde kkooti ewulire omusango ogwamuwawaabiddwa nga bamuvunaana okusuulawo entegeeragana n'omukutu gwa Twitter okugugula gufuuka ogugwe. Ku ntandikwa y'omwezi guno bifeekera Elon Musk yasuulawo entegeeragana entongole yali atuuseeko n'abaddukanya omukutu ogwa Twitter okubagulako omukutu guno gufuuke gugwe ku buwumbi bwa ddoola 44 kyokka nga bano baafuna obutakkaanya ku ngeri y'okukolamu obuguzi buno kyava asuulawo entegeka zino. Mu nnaku eziyise aba Twitter baatwala bino jjo Musk mu kkooti nga bamuvunaana okumenya endagaano kyokka Musk bannamateeka be ne basaba nti kkooti omusango eguwulire mwaka gujja nga kino omulamuzi kyagaanyi n'alagira kkooti omusango guno eguwulire mangu nnyo mu mwezi ogw'ekkumi. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gaagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti olulimi Olungereza lwe lukyali olulimi olusinga endala zonna okwogerebwa abantu abangi mu nsi ng'Olungereza lwogerebwa abantu obukadde 1452. Oluchina, Olumandalini lwakubiri n'abogezi obukadde 1011, Oluhindi lwakusatu n'abogezi baluwo obukadde 6200, songa Oluspana lwakuna n'abogezi obukadde 58, Olufalansa lwakutaano n'abogezi obukadde 2274, Oluwalabu lwamukaaga, Olubengali lwamusanvu ate Olurasia lwamunaana mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu Kyabasa.